Kulikayo mukuumulako tukwenyumirizaamu gwe otufudde kikyoli. Webali kulaba Bukedde TV, kulaba ne program ya Buuza Omusawo ate n'oweereza n'ebibuuzo. Kati nno tugenda mu kitundu ekyokubiri, tubadde tuwummuddemu gwe yakatwegatako. Program eno eya Buuza Omusawo tukozesa basawo batendeke bokka abagenda ne babisoma abatayigira ku bajjajja baabwe oba walala gye bayigira. Kati weereza ekibuuzo, kwata essimu wandikamu ekigambo Omusawo, teekamu ekibuuzo kyo okiweze ku 8338. Katugende bwe tuti maaso. Ekintu ekyokusatu ekiri mu kamwa ekikulu ke kasoli akaakamwa oba ketwandiise mu luzungu tugiyita hard palate. Kati bw'otunuulira nga modeno nga bw'oyinza okugiraba nti kuliko luno lwe luba olwa wansi ate no lwe luba olwa waggulu. Oluba luno lwansi lulubeera lutambula era bw'oba ogaaya emmere lwe lubeera lutambula buli kaseera, ate uno luba olwa waggulu luliko kano akatundu ak'omunda kano ke tuyita hard palate. Nti era weesanga nti kano bwe kaba nga ke kamwa, kino ekitundu kino ekyokungulu kino ekya waggulu kwe kubeera tugambe obwongo, ennyindo, ekintu ekyowaggulu kyonna omutwe kituula kuno. Era singa omuntu afuna obuzibu bw'amaanyi oba tugambe kabenje ngaako, n'osanga ekintu kino ekyokungulu ekyo kikoseddwa, ojja kwesanga omuntu oba oluusi afunye obuzibu ku bwongo bwe, era damage bay'amaanyi ku ki bulamu bwe waggulu. So ng'ate olwo oluba olwa wansi lusobola bulungi okuyungibwa ne lukola ki, luddawo. Era abantu bangi busa ebisinga obungi bafuna obuzibu ku lubano olwa wansi oba lusisituka. Era omulwadde wabazze mu ddwaliro tosobola bulungi okuluddamu lukwata ntuluzaawo bulungi otulaba nga asobola ddala bulungi okuddawo. Mpozi n'ekitundu ekisembayo kitwandiise nti ennyama ebeera mu kamwa oba tugiyite gaamu oba tuyinza giyita prudentium, nti amannyo gano galiko ennyama egakwatako obulungi. Nti singa era ennyama eno egenda enafuwa oba kizzeewo na bulwadde ekyokulabirako, nti bw'olaba tugambe nti lwe luba olwa wansi, singa ekibuno kino kijja kifuna kirumbibwa obulwadde, ojja kusanga nti amannyo gano gatandika okukola ki, okunyeenya. Era ekyo mukirabe nnyo ku bantu edda waali bwakyali obulwadde bwa mukenenya oba HIV nga bukyali nnyo mu bantu, tewaliwo nnyo ddagala. Weesanga nti omuntu olusibirawo ni bantu abakadde ng'omuntu aba akuze emyaka nga gigenderedde, weesanga oluba luno ekibuno kino kijja kinafuwa. Olusinza n'okubeera mu bantu ng'endya yaabwe si nnungi. So ekibuno kino bwe kinafuwa, amannyo gano gaba tegalinawo gasobola kwekwata bulungi. Era osanga gananika okukola ki, gananika okunyiinya. Era oba oli tagenze mu ddwaliro ng'obudde bukyali, eventually amannyo gano gayinza okukola ki, gayinza okuvaamu. Era ate mpozi n'ekisembayo nti ku kibuno kino mulimuko obutuli obufule obuleeta amalusu. Era omulwadde omuntu wa bulijjo oyinza obutakiraba mangu, naye mulwadde wabazze mu kliniki era buliwasoma bwati akamwa olaba ng'obutuli okukola ki, bufulumya amalusu ago. Amalusu gatuyamba mu bintu bingi. Ekisooka, amalusu gatuyamba mu kukuuma akamwa kaffe nga kaweweevu, kuba mukimanyi bulungi nti singa omuntu akamwa kabasi kaweweevu bulungi alumbibwa mangu obulwadde muki mu kamwa, ayinza okuviira omuviirako n'okuwunya akamwa. Mali mudde abantu bagenda dry mouth, kiyinza omuviirako okuwunya akamwa, kiyinza omuviirako amannyo okulumbibwa ne gaba ngafunye ogafuna obulwadde obwo, obulwadde olwandiise nga dental caries. Weesanga nti omuntu obanga alina amalusu mangi mu kamwa nga gatambula bulungi gafulenga bulungi, gamuyamba okuba nga buli kaseera akamwa kozebwa amalusu ago, era eventually kiyamba obumeremere oba busigadde mu kamwa okugenda mu ki, okugenda mu lubuto. Ekyokubiri, singa omuntu azuula nti amalusu ge makwafu nnyo, tujja kukubiriza omuntu ebiseera ebisinga obungi okubanga anywa nnyo amazzi. Okay, amalusu, waliwo engeri endala ey'okukuuma akamwa k'omuntu nga kalimu amalusu oba kunywa bunywi mazzi kimala? Tukubiriza abantu okukozesa ku bibala bino ebyaffe bya bulijjo, okwongera okukozesa zetwandiise nga fruits ezaffe eza bulijjo, ate n'okubiriza abantu okwongera okukozesa ku sukaali ow'obutonde. Ebibala ebirimu ku sukaali ow'obutonde naye ate abantu bakubiriza nnyo okukozesa ennyo ku bikajjo, nti weesanga nti omuntu buli okukozesa ku kikajjo n'oba ng'okigaaya ne production y'amalusu mu kamwa ebeera ekola ki, ebeera yeeyongera okufaanaganako, bwetafaanaganako n'abantu abakozesa ku bintu bino ebirala
ebiri musukali tugambe chocolate oba ice cream ngoyo ba sweet ngoyo ngomununa ndi amalusu gano era nga bwongagabwo okyogere n'ebintu bitunuddeko ebyo ebirungi ebiyamba mu bulamu bwaffe omukamwa kaffe aka bulijjo nti omuntu bw'akizuula nti akamwa ke kabeera kakalu ebiseera ebisinga obungi n'agezaako kikola tuba tujja musaba adduke ajje muki ajje mu ddwaliro tuyinza okugezaako omukolako tisiti ezinya tulaba bantu balina obulwadde obulala bukolaki obumuviirako okusaanikira grants ezo kuba nti opening up bulungi ate eventually era omulwadde abasobola okukolaki abasobola okuyagibwa obulungi tuyagala okugamba ogezaako okusaanikira grants akamu okubeera nga tekali mu malusu kiyinza okulaga nti ekibuno kyo kirwadde kiyinza okulaga nti ekibuno kyo kirwadde era bannaffe abakozesa ennyo taaba abakozesa ennyo taaba kiyite taaba w'ekika kyonna mulimu kukozesa sigala mulimu sisha mulimu ki nti bannaffe abakozesa ku bintu ng'ebyo byonona ebitundu by'omukamwa bitwandise ebigonvu oba ennyama y'omukamwa oba soft tissues so niwesanga nti buno obutuli bwonna obuli mukamwa obulina okufulumya ebintu byonna byandibadde ebirungi bituyamba mu bulamu bwaffe wa bulijjo gamba ng'amalusu olusi bisobola okukolaki okunafuwa nebigenda nga bikolaki nebigenda nga biziba kyova olaba nti weesanga nti era ebiseera ebisinga obungi abantu abakala ennyo akamwa bw'oba studying obulungi okwesanga oli akozesa nnyo omwenge oba akozesa nnyo taaba naddala sigala sigala oba sisha kubanga nti omukka ogwo gujja ne gwokya obutundu obuli muki obuli mu kamwa byokya ebitundu byakamwa byonna nosanga omuntu afunye obulwadde bw'ekibuno ate particularly n'omwenge abantu abakosa ennyo omwenge oguli mu kika tugambe ng'ekyawala jingaoyo nti kontenti ya oba tugambe ekebikozibaamu ziba z'amaanyi nnyo nosanga nira nti omuntu nawe kanyini obanga obadde omunywedde owulira nga kamwa kakoze eki owulira nga kamwa kakyuse so tubakubiriza nti omuntu tukubiriza abantu okubyewala naye omuntu bwalaba nga tasobola kukyewala tubakubiriza okukozesa ennyo amazzi waba nga akozesa ku bintu ng'ebyo okusobola okugezaako okubalansinga n'omubiri biro gwaffe ogwa bulijjo nfunye abantu bangi ababuuza ekibuuzo nti amannyo ge ekibuno kigenze kyerya bwekiti naye nga ye agamba nti asenya kyesimanyi oba asenya bulungi oba bubi naye ng'ekibuno kigenda kyerya n'atandika okugakwatako era nga weemaakinze ekibuno wekyava kiki eki kireeta kakati njagamba ate olusi kwesanga kibeerawo nnyo kumannyo amagego kiba nnyo kumannya amagego naddala tugamannya agowansi ate namannya agowagulugana amagego kiviira ku bintu bya mirundi ng'esatu ekisooka kiyinza okujjola obulwadde bw'ekibuno obulwadde bw'ekibuno buyinza okuleetebwa ebintu bingi buyinza okuleetebwa omuntu nagambye nga immunity ye eri wansi buyinza okuleetebwa obulwadde buno bwaffe obwa HIV omuntu singa afuna obulwadde bwa HIV natafuna bujjanjabi bumala oba bujjanjabi butuufu ojja kusanga kijja kukosa ekibuno kye kino so kati ekibuno kino kijja kuta ekibuno bwe kita kijja kuva kuli nnyo kuno kwennyini kuti kirina okukola ki okirina okukwata kisituke kidde wansi bwe kisituka nkidda wansi ekisooka omulwadde agira kufuna okunyenyeera kw'amannyo okunyenyeera kitwandise nga teeth sensitivity oba okusanyalala abaffe mu bunabuddu tukuyita kusanyalala nosanga oli nag'amannyo gasanyalala and eventually singa omuntu abatalabye musawo ng'obudde bukyali kyenagambyeko ennyo lijja kutuka ekiseera nga likola ki nga linyeenya bwe ruti ekyokubiri kijjawo ku poor brushing methods abantu abasinga obungi babrushingawo bye oba basenyawo bye amannyo gaabwe kati ekyokulabyo kano akaswaki k'abaana bato nti akaswaki k'abaana bato kakolebwa kalina okuba nga kanene bulungi kuyambako omwana okakola ki okakwata obulungi nti abantu abasinga obungi bakwata ku mannyo gano bwe gati aba ajja kubrushinga bw'ati ate ne wana akole bw'ati kugamba gye twandiise nga horizontal way ekintu ekitali kituufu nti buli w'obrushinga bw'oti ekibuno kino obeera okikosa oba oli mu kukijja ku mannyo attachment yaago ate wesanga era abantu abasinga obungi nti akaswaki kano bubristos buno oba obusinya buno obubeera mu kamwa omu bubeera nga bugumu nnyo nga buli hard so bwebuba nga bugumu buli obuteeka bwoti ku kibuno oba ogenda kuyuza ekibuno kino kyennyini bwesanga nga kigende nga kikosebwa kisituka okuva wansi nti omuntu kikyalina okukola omuntu bw'obikkula akamwako bwoti ganda amanyo kituufu omuntu alina gasenya bw'ati wano kusobola okugyamu obukyafu
era tukubiriza nnyo abantu bawe obudde bungi. Tukubiriza omuntu amale wakati we dakika 3-5 ng'asenyaamu amannyoge. Abasinga obunyi oluusi n'eddakika tekolaki tewera, oluusi baba bagenda ku mulimu, oluusi abantu tebakiwa budde. Nti amannyo gano amagego gano aga wansi n'amannyo ago waggulu bagawa obudde bungi. Ekyokubiri, akwate akaswaki ke bwati nga mu angu ya 45 abeere ng'ayera, nga bw'onolaba omuntu ng'ayera oluggya oba ennyumba, nti obeera ng'ayera ekigendererwa ekibuno kino, akaswakyo kateeka bwoti kuva eno ku kibuno ng'okasiko kazza ku mannya eno waggulu, nti obukyafu buba busigalidde muno bwonna obugenda kukola ki, oba ogenda kubuggyamu. N'ekyokubiri, ekibuno ogenda kiri nga kiri intact nga tekirina buzibu bwonna. Kino kikole ku mannyo gano amagego, kikole ku mannyo gano ageeno. Ky'okoze eno wabweru ky'okola ne mu ki n'eno munda. Era kola ekintu kyekimu ne ku mannya agawaggulu. Then amannyo gano ag'omu maaso ge twandiise antili oba front teeth, akaswaki kakwate ku angle ya 90 degrees, nti osenye bwoti ng'amannyo kubanga amannyo gano gano weegatigana ag'omu maaso olaba engeje gaakulamu era geesimbye bulungi, nti olina okukwata akaswaki bulungi bwoti n'ojja ng'okola ki ng'okayisaamu ku mannyo. Omuntu asobola okikola linnyo limu ku limu mpolampola limu ku limu, era swaki bwokola kola ki bwokawula nkatambula. Ky'okoze wansi kikole ne ku mannyo agawa, kikole ne ku mannyo agawa ggulu. So nga bw'obuuza nti nno ekibuno mu kusesa etuka, nti buli osenya amannyo go bwoti horizontally ekibuno bw'ogenda kukikosa. So nti olw'okuba nti budde bukima nti bumala, tukubiriza omulwadde yenna oba omuntu yenna atulaba, nti oba ogenze ku musawo wo n'ogendayo, musawo mugamba akulage engeri gy'olina okukola ki okusenyaamu amannyo go, kijja kukuyamba ate nawe kinyini bw'oddayo waka osobola okuyigiriza abaana b'abato. Weebale nnyo kubeera ng'obadde naffe. Tutuuse ku nkomerero ya pulogulaamu eya Buuza Omusawo. Justin Nakagwa Geemanya, mbadde ne Michael Kisegerwa mu kamera, Dana Nalunkuma ye producer. Tubadde wano eno Kampala Dental Clinic. Omusawo bingi nnyo byayogeddeko. Omwana agenda ku ssomero, kizikiza nti ofunye by'oyizeemu, ate nawe omuzadde ng'olina omwana atannamera mannyo, bakugambye nti genda okusenya amannyo go ng'omwana wo yakulaba, kubanga ku myaka ebiri n'ekitundu ng'amannyo gagenda okuggwayo alina okubeera ng'atandika okusenya amannyo. Nyala okubeera nga nkusiibulira wano nga nkugamba ntuweereza ebibuuzo, owandiika ekigambo omusawo mu ssimu yo n'obuuka w'akabanga n'oteekamu ekibuuzo n'okiweereza ku 8338. N'ebyo mubeere bulungi, mweramu.